Medikayemba Kasi Museremba Kibinja cha abasilamu ahadi balina okulamaga emaka ne Madina okutandika lunaku olwaleero bakonkomado oluvannyuma gavumenti yasalayo ebiyo okuba amaviza ng'abasiba mu lusamu tebagenze nga bajja kutambula ekikulu viza zotafuga program ziri kutambulira mu embassy ya Saudi mu misu ya haji Saudi ne embassy wano si kye kintu kyofuga wekka mu office tokisalawo wekka Kubalama za hospital musamu mwata abalina okugenda abili popoka Abagenze mwa kumbiasa tumafunye viza Ilati bagenze Bali lusambu mwatano Abantu abo viza zirudeo Kukubaira nti zita mayengo Kututu kako zembaga nti katika unge zezi singa zize Nekugenda kaa abantu abawuza makumi abili Kino chiti tida wakula kuyo kutuwa laba sila mwemaka ni Madina kusatira Ngabasi ye mkafobo Bano kuli disika Sheikh Suleiman Kasule Ndirangwa Ngaya kuli chibiye chikinda uloli yetu ni dabo na Watakensi nagama ndi uzibu wafu de Sarabia Ulumi uya wakutata kanyizibuwa Metu ondira uluwechi uluwa viza okubanti ziba de Teziba were tezisobo de kufunika mbubu wangu Yepu sama katonda tukonde zo umulimo kwa umulimo kuna tukukola Nga tukukola kuruwa Allah subhanahu wa ta'ala Ilanga tusubira mpera Kyokagambye nti kibye kulya hijja zonna kiremu kwefuba ekiro kya leero okulaba ng'abantu bonna abasobola okugenda ku hijja bagenda ate era n'obugumiikiriza eri abalamazi Mungu abawa obugumiikiriza ate abatuuse ku buwanguzi Abasiraamu abalala bagambye nti emitindi egigobererwa okugenda e Saudi Arabia mizibu nnyo nga passport eyita mitindi mingi okutuuka okuweebwa visa teriyo passport ekkirizibwa kufuna visa nga tefunye kafaananyi Teriyo mukyala akkirizibwa ali wansi wa myaka ana okubeera nti atambula yekka ebintu ebyo prosesi mpanvu bagumiza bannabwe nti essaawa yonna bajja kulangirira ezinaba zifunise ababeeraliikirivu federation ekola kyonna ekisoboka Uganda Bureau of Hajj Affairs okulaba nti tukwatagana bulungi n'embase tukwatagana bulungi ne ministry ya foreign affairs era tulimu n'embase yaffe ne Saudi Arabia Ala bategeza ndi bakusera ku ofisi zabi ku Makai Plaza mu Kampala nga bali ya visa zino tugenda kusura wano nga tugenda kufuna visa bana be bana basoka kugenda kukola ndi ashaa bota oh bedi tutale ya kusaki degree no kwa Bukende TV Salwa Kawama Nagai